Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga preparinga chicken tikka masala ng'eno it is an Indian recipe eri so yummy. Buli wogenda mu Indian restaurants ebiseera ebisinga recipes zetutera okubeera nga we are familiar with ziri butter chicken and chicken tikka masala. Eri so yummy, osobola okubeera ng'ogyenjoyinga ne family yo, nawe n'obeera ng'ogikola ewaka ne mugyenjoyinga. So nakozeseza nkoko nnamba, beera ng'ogisalamu into pieces ze weetaaga. Oluvannyuma zino pieces beera ng'otandika ozikwata ozigatte mu bowel. Nasazeemu bu pieces obutonotono obutalinaako magumba obwa chicken breast, buno bw'abaana, osobola okubeera nga naawe kino okikola ewaka. Then nembeera nga ntandika okukozesa ingredients ez'enjawulo nga bwe muziraba we nazibawandiikidde, tubeere nga tumarionatinga oba nga tusookinga enkoko eno mu birungo esobole okuvaayo ng'eri flavorful. So muno ninamu ginger and garlic paste. Nakozeseza paprika yeyo wa red, oba tokozeseza paprika osobola okubeera ng'okozesa red chili powder. Ninamu garam masala, ngono garam masala aba mixed with other spices. Ninamu black pepper. Ninamu nakozeseza a little bit of rosemary. Then nembeera nga squeezingiramu juice wa lemon emu. Bino byonna tugenda kubeera nga tubikozesa okumarinatinga enkoko eno. Ninamu obutungulu bwe nakozesako mu biryani bwe nafryingako ne busigalawo, nembeera nga mbutereka. Then nembeera nga ngattamu yogurt, plain yogurt, making sure nti yogurt gw'okozesa ali thick bulungi such that taleetamu muli mazzi mu nkoko ng'omumixinzeemu ne these other ingredients. Oluvannyuma beera ng'osembyayo omunnyo, otandika okubeera ng'omixinga bulungi nnyo, making sure nti no spices zino zonna zeetabula bulungi zibune mu nkoko bulungi nnyo. Then tugenda kubeera ng'enkoko tugisookinga. Osobola okubeera nga omarionatinga overnight, then enkeera n'obeera ng'opreparinga waba biryani nga gw'oyagala oba waba nga ogenda kukola chicken tikka masala, era method yeeno y'emu. Oba si ekyo osobola okubeera nga omarionatinga okumala essaawa nga 4 kudda waggulu, because the longer the better. So beera ng'ogiteeka marionatinge mu fridge ng'ogibiseeko. Nga bwe marionatinga tandika okubeera ng'okola ku sauce gwe tugenda okubeera nga tufumbira mu nkoko eyo. Nakozesezza ennyaanya eziwerako because enkoko nakozesezza nnamba, but singa oba obadde okozesezza nkoko ntonotono osobola okubeera ng'ennyaanya zino ozitoolako n'okozesa ennyaanya nga 4 ku 5. So obeera nga zino zonna ozisalamu, oluvannyuma ozigatte mu blender. Nagaseemuko katungulu kyuma ono, nga katungulu kyuma ono agenda kubeera nga ayongereko kwoli garlic and ginger paste gwe nabadde nkozesezza eyasigaddewo. So beera nga bino byonna obiblendinga bulungi paka nga biri mu paste. Then beera ng'oheating up entamu, oluvannyuma addingamu 3 to 4 tablespoons of butter. Butter tumukozesa lwa nsonga ayamba okubeera nga enva zethickeninga ate era n'okubeera nti zibeera creamy. Then beera ng'ogattamu jera seeds oba cumin, oluvannyuma yiwamu your tomatoes ze wa blendinze. Oba tokozesezza blended tomatoes zino osobola okubeera ng'ozisooka n'ozifumba n'oziggyako ekikuta nga we nabalaga, oluvannyuma n'obeera ng'ozikozesa. Oba osobola okubeera ng'okozesa tomato paste. Oluvannyuma fumba wakati w'eddakiika 3 ku 4, oluvannyuma beera ng'oaddingamu ebinyeebwa. Oba tukozesezza binyeebwa kozesa cashew nuts, oba tukozesezza cashew nuts kozesa almond. Zino zigenda kubeera nga biyamba okuthickeninga enva zino n'okubeera nga zibimakinga creamy because ziyina butto, nuts ezo zibeera ne butto waazo, so nabyo bino byonna byongerako. Then beera ng'oaddingamu spices ez'enjawulo, nayongeddemuko wano ku a little bit of black pepper, nembeera nga nyongeramuko ku rosemary, nembeera nga nteekamu n'omunnyo. Then enkoko oluvannyuma lw'okuba nga emarionatinze okumala essaawa eziwera, beera nga nagitadde ku baking pan ng'otaddeko parchment paper, oba osobola okubeera ng'okozesa aluminium foil okwewala okubeera nti supu agenda okuva mu nkoko zino tayiika ku trok okubeera ng'awunya muli munda mu oven. Beera ng'ogispreadinga bulungi, obeere ng'ogiteeka mu oven eri preheated at 220 degrees Celsius, obekinge for 10 minutes ezisooka. At this rate osobola okubeera ng'olaba nti ennyaanya ziri thick bulungi, zikoze paste, zireducinze amazzi agasinga gaweddemu, nti kye kino ky'oba weetaaga okubeera ng'ennyaanya ziri thick. Then beera nga kati oggyako omuliro ozireke zibeere nga ezikuulinga, oluvannyuma ozi adding mu blender oblendinge into a paste.
osobola okulaba nti enkoko oluvannyuma eddakiika 10 ku 15 olwedda etandise okureducinga juice, etandise okubeera nga ereducinga mu size, beera nga juice ono mu addingamu tomuyiwa because tumwetaaga okubeera nga making enva flavorful. Obeere ng'enkoko ogizzaayo yongera okubeera ng'obekinga for more 10 to 15 minutes. Then beera nga osengejja paste yaffe eno okubeera ng'oggyamu obusigo obw'ennyaanya obwo buyinza okuba nga mwebuli, okubeera ng'oggyamu ebintu byonna biyinza okubeera nga mwebiri because oyagala clear soup omulungi ennyo ng'ali thick bulungi nnyo. So kino osobola okubeera ng'okikola nga bw'okozesa ku mazzi n'obeera nga addinga mu blender n'obeera nga gakuyamba okubeera nti obeera nga osengejja supu ono bulungi nnyo. Twerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Then beera nga muno addingamu heavy cream. Nakozeseza plain yogurt because gwe nabadde nina, but osobola okubeera ng'okozesa heavy cream. Nabagamba luba lububi olubadde ku mata obanga ofumbye amata n'ogaleka ne garestinga, then olububi olubeerako lw'oggyako n'obeera nga olukuba ne lubeera nga lubeera consistent bulungi nnyo n'obeera ng'olukozesa mu meals zo ezisinga. Era ne mweno chicken tikka masala ayina kubeera ng'abeera heavy cream, but nabadde nina plain yogurt so gwe nakozesezza. Kati osobola okubeera ng'olaba nti enkoko eyidde bulungi nnyo ebrowninze ate ng'eri flavorful, ejjudde spices ez'enjawulo so eri so tasty. Bw'oba tokozesezza method eno ya kugiteeka mu oven osobola okubeera nga ogikalirira nga bwe tukola bulijjo, lwakuba nti ekyo ekigirimu oba ogenda kuluzinga juice ono ow'enkoko gwe nkozesezza. N'ekirala okozesa gakoko gano aganguwa mangu okujja, notakozesa nkoko ziri ezaffe eŋŋanda ezirwawo. Then beera ng'otestinga, owulire omunnyo, owulire spices ez'enjawulo, oluvannyuma bikkako ofumbe ku ddakiika entonotono paka nga enkoko eri thick bulungi, nga supu ali thick bulungi nnyo, ng'ate enkoko eyidde. Osobola okubeera ng'eno omusaavingira ku muceere, osobola okubeera ng'omusaavingira ku garlic naan, ezo zonna video nazikolako. Osobola okubeera nga opreparinga an Indian dish ewaka awo n'obeera ng'ogi-enjoyinga ne family yo nga teweetaaze kubeera ng'ate ogenda mu restaurant kubeera ng'ogifuna. So it is an easy recipe. Naganishinze nga nkozesa era yogurt. So osobola okubeera ng'okozesa heavy cream oba gw'oyina, but nakozesezza yogurt. So neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange. Temwerabira kubeera nga mulikinga. Please don't forget to turn on your notifications to be notified whenever I post a new video. Until next time, thanks for watching.